kanyinyonyola abantu wano ah abamba abatudde wano bwe bati ngabazanyi betulodde wano bonna bonanga betulodde wano wano aseno era baseno temugwa mumani joto awangudde jore nyini nyini twakubye Liverpool twakatuka ku kisaawe ekisaawe kya aseno bwe kiti bwe kifaanana ngawe nabagamba ebisaawe biba byetoloddwa amayumba era bw'otunuulira ekisaawe kino olabira ddala nga nakyo kyetoloddwa amayumba wiikisi nga ssatu emabega wiikisi bbiri twali ku kisaawe kya PSG kati right now tuli ku kisaawe ekya Arsenal Emirates Stadium wetuli ebisaawe bye Bulaaya biba byetoloddwa amayumba oba obuduuka duuka yes so ekisaawe kya Arsenal kyetuliko sale kubo tusale kubo era bwe wetegereza obulungi olaba nti wali waliwo traini sabamu balinza okozesa traini abane bakozesa emmotoka abawagizi ba Arsenal ebyo ebino ebimu ebikwaniriza ebikulaga nti ddala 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 otuuse ku kisaawe kya Arsenal w'osootandika okulaba emizinga gino n'olaba emizinga eddoboozi liri kiriya wakati sawundi twaterezezzaamu ko ebintu twabikyusizza so this is the home of Arsenal Emirates Stadium omuzinga guguno ogulaba amale amale omuzinga ogulaba katugenda kuyingira munda tugende mu dressing room tusobole okubanga tukola ki nga tulaba Thierry Henry yali ayimiridde wa Thierry Henry yatuula wa tusobole okubanga twetegereza buli kimu wano we mulaba wano abazanyi we babeera baba batudde wano we batinga bwe balindirira okuyingira ekisaawe wana abazanyi we babeera buli muzanyi nga yena atudde bwati nga bonda bamutudde bwe nti nga balindirize wano tewali kisaawe kirala kino kye kisinga fe abawagizi ba Arsenal mutumanyi nze nzize ne neetuukira si byakunyumiza nti ate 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 bye mulaba ku TV fe wetuli wano wenyini nyini wetuli akwata kamera toseka kanyinyonyola abantu wano ah abamba abatudde wano bwe bati ngabazanyi betulodde wano bonna bonanga betulodde wano wano aseno era baseno temugwa mumani joto awangudde jore nyini nyini twakubye Liverpool wano wenyini nyini wetubakubira wano wano tewali muzanyo aseno joto wakubye Liverpool wano twakubye Liverpool yesterday we beat Liverpool aseno